wadde mu Buganda bagamba omusajja tabalirwa nzaalo, ezo nno ziraka nno zaayitako ne zisukka obungi bwazo, zaatwala n'omukyala yali anobye Bukedde n'ekuba omutwe omunene, mukyala wa Kazibwe Kapo anobye lwa bungi bw'abaana. Olina abaana bameka? Mbalina abaana. Baweranga bameka? Muganda tabala baana nga nte. Kamuzaalire omwo? Mune tebabala baana. Kamuzaalire mu batabala baana? Mbaana naye baana mbalina. Mukazi yali anobedde ki? Ebyo byoyogedde. Abaana? Kati nokola otya Kazibwe Kapo? Nze mbamwewonya bwewonya omutwe anoba olw'abaana. Yandinebazza webaza nti webali kuzaala, musajja muzadde. Akwebaza eki awo? Omusajja muzadde. Mundu z'okutambula? Omusajja muzadde. Naye asobola okuzaala n'omwebaza? Ewa. Hihi. Ate kyatandika kisho kuba ng'omukyala yatasobola kubaako kyakola? Omukazi azaala wamu, omusajja yatazaala wamu. Lwaki bawandiikira wekyo? Anti mu Bayibuli ne mu Quran omuntu ku nnyina atwalako 75%, taata asigaza 25%. Singa ozaala muntu nga musiru osobola n'abaana 10 abasiru. Kazibwe Kapo, kituufu tosasula bantu b'obeera nabo? Omuntu yawandiisa ekibuzo n'agamba Kazibwe Kapo aluma nnyo. Okuluma sikwe kutasasula mu Luganda? Kati abo abasabiriza baga nti aluma nnyo, ankoledde musasula naye nze sigaba sente zange. Lwaki togaba sente zo? Nze omutwalo gwange ogulaga mponderawo. Okuwondera kiki? Sente zaagala nnyo, zaagala. Zaagala zibeera nnyo n'omuntu azaagala. Era sente zikugamba nti njagala ntaasa leero nze nkutaasa enkya. Kati bw'otazigaboweza oba ozitaasiza. Nazo ne zikutaasa ddi? Kazibwe Kapo wabba oluyimba lw'omwana. Tokuze nnyo okulaba nga Kazibwe Kapo lemedde mu ntalo eziri chipchip. Mwana ki? Omuvubuka yavaayo n'agamba emmundu kugombola luyimba lwe. Posti mbezo wajia bane ku Facebook. Abaana kazi bakwata biri ebyali ebyaba boboyini babaani babakamiliyoni babebekuru ebyali nga ebyentala abantu bafuna amannya. Buli walaba oluyimba olutunze ayagala nnyo okuteeka wankanda kalooza nti bajja mumanya. Neffe twabimanyira tuleka kireke. Kituufu wabba oluyimba oba tuwalubba? Gwe nabbako kati alina mmeka ezize. Ate olwo yali alina lwabba? Atuyinza okugamba nti omuntu bamubbako ente nga talina ante. Mukozesa advantage y'okuba nti teri abamanyi ne mubajjako kye baali badde bakozesa okumanyi. Omuntu gwe babbyeko ente yagamba nti mwezi omwenda zola abantu tekeera. Agamba yakuwa oluyimba owuliremu ogule. N'otagula luyimba kyava olutwala. Nenze bukyambawo sigulanga ku luyimba. Kati ono ye yavaawa all of a sudden najja n'agamba nti ate Kazibwe Kapo gwe wabba oluyimba lwange. Lwaki bantu bonna yalonda Kapo? Ate ng'ogenze wetegereza. Osobola okumanya nti bino ebi kati nze oba walukaga aba sebatobaani omuntu byayimba mmanya nti bibye. Omuntu yenna ofollowinga emboozi y'omuntu okuva gyeyatandikira okuyimba n'omanya nti neeyo yiye. Omuntu afunye ekintu yakikyukamu ku byabadde ayimba. Kati oyagala kugamba nti oluyimba si lwa mwana oyo? Simumanyi namumanyi. Naye nga wabiraba? Nagezaako n'omugamba nti niwe wateekawo ku kifaananyi kyo ennamba yo tukubireko nga tabiteekawo. Ayinza okuba yatya munnaye kumutulugunya mmwe muyina amannya. Mwina obuyinza. Ate ffe tuli ba buyinza obuliwa. Kituufu weerabira abantu? Nze ndi mulamuzi. Kituufu weerabira famire yo? Like bagamba wasuula famire yo? Ngeero wanze taata wange yafa. Maama wange n'afa. Abaana bange mbeera nabo. Famire ki gy'ogamba? Famire eba eweddeyo olwo? Toyinaayo bataata bato, toyinaayo baasinga? Tekinkakatako nnyo, kye kituufu. Mutuufu bayagamba. Abantu abakakatako ndowooza mboogedde obawulidde. Bali beeyiiye. Si kweyiiya. Obuyambi bwonna bw'okola ku muntu asukka awo wenjogedde kati awo mba nnyongerako mukyala wange. Obusukka awo buba bwa buyambi bwa buntu. Omuntu gwe bagamba asudde famire ye muntu atabiira baana be, mukyala we, muzadde we. So bino ebya abaana? Ebyo bya bulijjo bya muntu gwe bagamba nti muganda wange bamusibye kangendeyo tulabe eky'okkola. Nesigiga nti balugenda waga haba alese famire ye, famire yeno gye njogeddeko. Bali bajja oluvannyuma. Kiri kikaakyo. Kituufu bakwatako ng'olese eddogo eddaga mbosimba eddaga ku kalenda? Waliwo ki? Nje twale? Simanyi. Kati kalenda nje simanyi. Bagamba wamanya nti buli mwibwa kadonkamu wakule bwatuukira babatuula ko gwe kosimbawo ekikolo kyo kitandikira. Okujja ng'ogamba nti oje twale nnyini yo yeerabirewo nti agambe siwakyaliwo ayitengawo buyisi. Oba oteekawo lyaki? Watwalawo ku ddagala? Nze siteeka ddagala, nze eddogo lyange Katonda oyo. Osaba ddi? Buli nnaku na buli ssaawa yonna singa siri mulamu. Kati bino eby'eddogo byavaawa? Era nga bwe nkugambye nti abaagala okuteekawo emboozi. Naye nze Katonda wange ly'eddogo lyange. Lwaki abantu bagamba weeyisa ng'omukazi? Mbeera ki? Njo kyenviiri ompita ambasada sali. Oyinza obutaya kyambiri naye nga ebikolwa byo entalo walanawalana neeyisaayo balina okufuula omukazi neeyerusa
Mba mzuno banda oliaga mbenti walo wano ofana no mukazi uwa. Bakama mbeerazo oliya twandikira nakabane mubuze Kazibwe Kapo olwacha ine embeera za bakazi munneeyisaayi. Katwe tamanyi bomanya. Takumanyi bomanya. Mu Buganda wana abakyala baano banga. Kazibwe Kapo gwono bewaka. Ki bizibu buli ruddawa. Mundu yo yanafua. Si mundu kunafua. Bakazi tebakyagobeka munnaaye. Ogoba omukazi wakira olwanamu olutalo n'olw'omunsiko olw'abayeekera. Olina gy'omuzza. Kogwe konobe. Boko wange ofuluma. Oba tofuuse kisajjasajja. Ate gwe oba omusajja omutuufu okusinga okuwetema. Oba tofuuse kisajjasajja okudduka. Kye nkugambye. Nti waakiri omuntu okubeera okulwanagana n'omuntu waakiri gw'ofuluma n'ogenda. N'olekawo omukazi. Omusajja mu Buganda mukyala ayogera ku tugeya oba n'abasajja mugeya olina omuwala gw'ayagalako mubaako mu gye mwatuuka n'ojja n'omwogerako mu luyimba olumu lwe wakola ndira butafa ngamwagadde waliwo omulanga si buli muntu kyayima nti amala ki omuwala alima kindi edda balowooza naku nti yayagala ku mugenzi mayisa omuwala oyo agamba Kazibwe Kapo ogenda omwogerako n'omukubamu n'oluyimba ndira butafa lwaki tosirikira ku bintu nga nze njagala mukama mayisa ate yali mayiso yavaawo kabiiki yeye emanya atya nti ndira butafa yeye neyeetegeera ye agamba mwayagalanako gwe naye bwe yali anaga nti gwe ngambye n'omuvuma n'omulange n'omwogerako ebyo yawuliranga bwe yayogera biri ku ye kiri kye nkugambye nti bw'oyimba ekintu oli n'agamba nti ayimbye nze kitegeeza nti oba aba akadongo kamu mwenna muyina obuzibu obwo bwakugeyageya abakazi abantu nga yembeera yamu ate kadongo kamu yasinga okubamu abantu abategeevu ennyo abatakola bintu by'osuubira ebyo Kazibwe Kapo wasomako ennyo paka wa si nnyo paka wa nze nakoma mu siniya tu omuwulire Kazibwe Kapo Kazibwe Kapo mutuufu yani Kazibwe mutuufu katupa mutuufu ye Kazibwe Yisa omuzaale w'engando Butambala kitaawe ye Edirisa Kazibwe mama wange ye Mariam Nakana Kazibwe Kapo mutuufu tayagala mujoga kuba neeta joga Kazibwe Kapo mutuufu tayagala dada okunjoga ekintu okimpisa bubi nze saagala kumpisa isaamu maaso nze n'okuva mu bibiina ebyo byolaba nvaamu si sente bagamba mpisa nze kasa ogezaako okubanga njeregajerega omanya ngenze ekyo kyokka kye kinyonyola Kazibwe Kapo bye boogedde ebyo obwenzi biki biki Kazibwe Kapo omutuufu ye muntu ayagala ennyo famire ye nze olaba nebaba nga ngenze okukolera 300,000 nenga mafuta ngenda kuvuga 15 okumawo n'ensula ewaka tositulya mukyalo nyumirwa nnyo okulaba ku bantu bange kyekimu ku bisinga okunsanyusa kuba byenkolerera ye Kazibwe Kapo yeyo omutuufu Kazibwe Kapo tasasula studio yani yabyogedde bikaniwasugadese ati wasudi yakuwate oluyimba lwotasasute simanyi Kazibwe Kapo kasana oluyimba bali balukuwaddeko n'ogenda nalwo mpozi ng'ogenda naddemu okay Kazibwe Kapo ogenda kubanga otusomera yedduwa oba otusabira yesaala ngaabali wano neggwanga lyonna bisimillahi rahmani rahim ayi Katonda wange omuyinza wa buli kantu nsaba otuwa obulamu ffenna bali wano nsaba ensi yaffe edde ku mulamwa naddala eyonoonesebwa etiko eri abaana betuzaala n'abantu abakulu abeefudde abaana abato tutereere tudde eri Allah abantu balekeraawo okweraguza tutegere nti gwe mutonzi waffe gw'otusakirira gwe muyinza wa buli kintu nkikusabye okkirize akasana kakendeeremu akokyeze nnyo abantu ensangi zino abatuuse okubeera nga tebakyalina kyakulya alhamdulillah rabbil alamin tuyisa mikono mu maaso tugambe mukozi mwe mugamba mu linnya ya Yesu Kristo gyokisabenga gyoyitaffe sijja tugiyisa owe mundu kugombolola Kazibwe Kapo bingi bimwogeddwako bingi ebibuuziddwa mu muwulidde tumubuuziza byonna n'abeera nga abiddamu otegeddeyo omutuufu yaani ng'olese ebyo byonna ebiwandikiddwa mu mawulire oba ebimwogeddwako ate eyo gy'obeera oba ku kyalo kyo oba mu tawuni oba wa gyewali omuwuliriddeko emboozi nebaza bonna byenkoze nabo bamuyise ffe the queen Kanaayokya Ani Bukedde TV.